Mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video kati olunaku olwaleero nzize n'ensonga yaffe ey'okumanya eddagala olunaku olwaleero nzize n'ensonga yaffe ey'okumanya eddagala nga bwe lifaanana baliyita batya lijjanjaba ki n'olwaleero nkuleetedde eddagala eriyitibwa makaayi kwetedde eddagala eriyitibwa makaayi. Makaayi bw'atyo bw'afaanana nga bw'omulaba ayitibwa makaayi. Makaayi alina ekimuli kyetegereze bulungi nnyo ekirungi ky'alina kwegamba assaako buli kaseera abaako n'ekimuli nakugambako nti ekimuli kya makaayi kifaananamu ekyekitonto lwakuba kino kyo kyeta bulungi nnyo naye ekkala y'emu ng'ekyekitonto ekyo nakikugambako ndowooza okiraba naawe oba omanyi ekitonto we kifaanana kati nno ne makaayi ekimuli bwe kifaanana just era ate ebiseera ebisinga ekitonto kitera okumera ne makaayi wamera kati n'olwekyo beera olina obyetegereza obulungi just byawukana mu bukoola naye ebimuli byagala okufaanagana. Oyo ayitibwa makaayi. Makaayi bw'atyo bw'afaanana. Makaayi oyo nno mulungi nnyo okusookera ddala makaayi mabegako oba mu kyalo bamukozesa okukuuta ebidomola oba okutereeza mu bidomola munda. Ebidomola ebyo bibaamu butto ebibaamu amafuta kati bamuddira bulungi ne bamukutula ne bamusuula mu kidomola munda ne bassaamu ne sabbuuni olumu ne bassaamuko ne ku tuyinja otutonotono ne bakinyeenya ne bakyoza bulungi nnyo munda. Makaayi mulungi nnyo mu kukuuta ebidomola wamu ne byoza munda. Ekintu ekirala makaayi kyakola mulungi nnyo mu kujjanjaba olusu abaana abawala n'abalenzi nga muvubuka muba n'olusu olwo lubasumbuwa. Mulimu n'abantu abawunyanga bye bayita ekkalalume ndowooza muyitegeera oba anabanga awunyanga embuzi ennume bwewunya kati n'olwekyo mwabawunya akavubuka olusu olwo si lulungi kubeera nalwo. Eddagala eryo oyo makaayi mulungi nnyo mu kujjanjaba ekintu ekyo eky'olusu. Oba olina omugattamu eddagala eryo kandibabuulire gy'olina okugattamu osobole okunaaba owone olusu olwo lw'obeera owunya. Ofuna makaayi n'ofuna omululuuza n'ofuna akalaaza n'ofuna ebbombo wamu n'akambula n'obiyengera wamu mu bbaafu n'ogenda n'obinaaba naye ng'onaaba nnyo mu nkwawa wabeera wasinga okuva akasu ng'osinga okunaaba eddagala eryo. Ndikugambye bulungi nnyo nja kuba ndikukolera mu maaso kaawo nga lyonna bwe liba nga lijjudde bulungi era gwagamba nti akaso kannemerako mpunya akavubuka kaagana okuwona. Makaayi mulungi nnyo okujjanjaba akaso ako ng'ogasseemu eddagala eryo lye nkugambye. Ekintu ekirala makaayi kyajjanjaba kyoba kyayamba mulungi nnyo omuteeka mu kyogero. Simanyi oba obadde okimanyi ekyogero eky'omwana omuwere yakazaalibwa makaayi agendamu bulungi nnyo obeera olina omumuteekamu mulungi nnyo mu kyogero eky'omulenzi wamu n'ekyomuwala obeera olina omumukola ki oba olina omumuteekamu makaayi oyo mulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri olunaku olwe tutunuulidde eddagala libayita makaayi lifaanana litya lyetegereze bulungi nnyo lirabe. Ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala olwaleero mbaleetedde makaayi. Makaayi bw'atyo bw'afaanana alina akakoola bwe katyo tatera kumera mu lusuku oba atera kumera mu nsiko tugiyita ensiko amera nnyo mu nsiko oba wasangibwa eddagala ery'enjawulo makaayi oyo amerayo nnyo okugeza akawukiwuki gye kamera ne makaayi amerawo bulungi nnyo kwegamba mu busaka kati yabeera mabbali wa busaka. Oyo makaayi bw'atyo bw'akola ne mu nnimiro eyo gye balwawo okulima nga baluddewo girima makaayi atera okumeramu nnyo kwegamba olina munoonyeza mu nsiko. Oba oyagala okumunoonya munoonyeze mu nsiko ojja kuba omufuna bulungi nnyo mungi n'okuyitaala eno mu Kampala mwali kuba nze ndi mu Kampala naye mulaba nnyo mabbali w'ekibuga mwali. Bw'atyo bw'afaanana makaayi nsuubira omulabye bulungi mwetegereze ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala. Banjagala olabe nti lifaanana litya baliyita batya ndisangawa okitegedde. Kati olunaku olwaleero tutunuulidde eddagala eriyitibwa makaayi bwe kityo bwe kiri. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo mubeere bulungi mweraba.